Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala nkulage eddagala lino liyitibwa mubiri. Ka mubiri kano kagenda kukuyamba ggwe omwana omuwala okwekolako saaviisi ku nsonga y'okwongerako ettama. Ettama lyo nga libadde lyeveera ng'olina enkanyanya, ekyamazima ng'obukyala bwo tebulabika bulungi. Mubiri ono agenda kubeera ng'abuteekako ng'ateekako ettama obeere ng'oliteekako oba okulikuumirako oba okulyongerako. Mubiri ono akolera ddala bulungi nnyo nnyo nnyo, omufuna nga bw'omulaba. Bw'omala okumufuna beera nga weeteekateeka, beera ng'osalako enviiri z'owansi zibeere nga ziggwako bulungi nnyo. Nkusaba ofune akatawulo kateeke mu mazzi agookya obeere ng'ovumbavumba obukyala bwo ng'obunyigaanyiga, beera ng'obuvumbavumba n'akatawulo ako k'otadde mu mazzi agookya. Bw'omala okubuvumbavumba bulungi busiimuule bulungi n'akatawulo n'oluvannyuma kwata eddagala lino lye tuyita mubiri beera nga obwozaako bulungi nnyo. Nkusaba obuteeke mu kalagala oba mu kaveera, buteeke waggulu w'emmere. Bw'omala obuteeka waggulu w'emmere ojja kubuggyayo nga buyidde bulungi nnyo n'oluvannyuma beera nga obunyigaanyiga oggyemu otuzzi otwo. Otuzzi otwo beera ng'otusiiga ku bukyala bwo, tusiige ku matama, siigako amazzi ago nga beera ng'omasaajinga nga bw'osiigako otuzzi otuvudde mu ddagala lino lye tuyita mubiri. Nga mubiri ono osoose n'omuteeka waggulu w'emmere oba n'omusiba bulungi nnyo mu bulagala mu kagogo n'oteeka wansi w'essigiri ne bujja bulungi. Bumala okujja beera ng'obuggyayo, beera ng'obunyigira kuli ng'obunyigira kuli eno nga bw'omasaajinga obukyala bwo. Mubiri ono agenda kukuyambako, agenda kwongerako bulungi nnyo ettama ate n'ekirala agenda ddikuumira aggyeko n'olukanyanya olwo oluliko obukyala bwo bubeere nga bulabika bulungi. Beera ng'okozesa mubiri ono, beera ng'okikola ng'okiddiŋŋana, obukyala bwo bugenda kubeera nga bulabika bulungi nnyo, bugenda kutereera. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi, mweraba.